Samanya mfumbiro mba mukamuli district ekyalo na bwiguru ndine emyaka 28 ndi musoga nasoma ku paka P7 ole mbere yaliwo bya misoma na biwumula ndi musoga ndidya wano nga ndi mubali kunoonya nga nenda ofuna omubezi wensobola okuba naye tutetenkanye embeera tubeera ndabirire zena nkoleki mulabirire nze emirimu gyange gyenkola ndidya wano nga ndi kunoonya omuntu alina mbeera aye embeera dange tiki timbi ndiku n'akasente kange kenekozesaaku naaba n'amaka gange kale ndikunoonya nga ndikwenda nfunayo omuntu omubezi anasobola okubaalala ninze tukumagane tusigale nga tetenkania amaka gaife gajemuki mu maiso kale ole aba nga alimwikiriza kulubire nga batambwine kunambona nga mubonekeire bulungi asobole okungubiraku eisimu twaba nabyetwogeraku nga mubonekeire bulungi kuluyirwe kale okwo nokusaba kwange kwendibye nga ndikwida kwanu mubanoonya kale ndikunoonya muzukulu wakyabazinga nsanyusa okubonako kale sawa oli oti eyo ndiyo sawa kakati olina emyaka emeka n'emyaka 28 uzalibwa mwaka ki zalibwa 93 93 wali wasizaako tewasangaku kakati obulamu obwomu obusanze otya obulamu obwomu nana obulamu obwomu mbairawo ebiseera ebisinga mba mukukola mirimu gyange ebikipiki tindirawaka nze newumulira kukolakola kujaka kujaka ku mirimu gyange omubizinesi bwange tinzendirawaka newumulira nasigala nga nekumirawo mpalampala mumbeera dange dityo abakyalo basanze otya abakazi bano ntosise ekiseera nabanga zena bwetugendiwa nenda ofuna omuntu wange omubezi wensobola okuba naye agalala ntutetenkania balio bafunyemu obuzibu obuzibu tibafunanga muku buzibu kati gweyagala alina kubeera atya wenenda nenda omuntu nga embeera de nga mutimu nomuavali awo nga tusobole okutesagania tuba tukyotugeire ku ntimuna mukazi yange kino kino twandikoze tuti ye nasobola okuba ti musaada wange twandikoze tu twasigala nga tuli kutetenkania amaka ngaaba ga mulembe nenkulankula naye aba mumaka kuba embeera dange nze timbi ndikukuna kantu kwange akatontono era yemba tinfunye omuntu wange naye nafuna omuntu yena atali mumbeera mbi yena bambi talikuna akantu twagaita bugaite twakola kyetuba twenze era kuba ba myaka emeka enda okutandikira ku myaka 18 paka ku 3 oyinayo ku baana aliwa oyinayo ku baana abaana ndinako omu nazaalako sikulimba mwe muzaala baana ba bannammwe ne mubasuula ne mubalekaawo twabalekaawo naye osobola okuzaala ngole n'agamba atisa nga luisi ebadde accident kikyeyagalire mwe mwonoona abaana ba bannammwe tetubonoona kati ye bw'aba alinaye ku baana abaali naye ku baana abaali naye ku baana tusobola okusimiitinga netwogeramu netubona bwe tukikwasaganya kaza tuba tutuusaganizaako fenyini netubeera netunyumyamu kale bambi netunyumyamu ebyobulamu biri bitya nga tubikoonyeeko ebyobulamu ebyobulamu nze ndirwedde ndikasitamufuna netunyumyamu wangamba tugende twekebeze nze ndirwedde kukyo endabika ye erina kubeera etya endabika ye njagala omuntu ngaera saba nkyogere ntya kasita omuntu abeera nga embeera simbi nimutunuulira nga amulabyeko kisinziza mukumulabako netwogeramu netubona ekiddako.
ensonga y'omukwano manyi ebintu bino byetololera ku mukwano ye inakubeera etya ndawe naye togikoonyeeko ey'omukwano omukwano nti era kasita mba mumaka nga muli kwekirizagana ndidde nti omukwano gubaawo oli kumubuuzaako nti maama abaana tukoze otya tuti ye nakubuuzaako ti baba abaana tukoze otya tuti kidde nti omukwano gubaawo abantu bangi babi bagenda ne bayingirira ensonga zino munaye nga tebamanyi mukwano kwano ngumanye nti omukwano nze nkimanye nti kasita mba mukkirizaganiza ni muno nga muteesa omukwano gubaawo omukyalo ogenda mwongerako ki okumwongerako omukyala amanye nti woba nga ofunye omukyala era n'omuleeta mu maka mutetenkanya ne mubeerawo nga muli mwembi ne mugamba tukole kino tukole kino tukole kino bwekiti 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 mpalampala ne mweyongerayo mu maaso gwe wandyagadde akukolera ki omukazi nze ndi musaada muna bizinesi nako bizinesi zenkola naye nige nfuna omukazi nga naye oba ngaalina emirimu gyeyeekozesa naye kasita tuba tuli wamu tutambuza amaka kiki ekikufuula ow'enjawulo oba ku basajja abalala oba ku bavubuka abalala bonna ekifuula ekyenjawulo nze nkimanya nti ekikufuula ekyenjawulo kasita oba nga ovaayo okola otetenkanya okolako kiri nolundako nogendako mu bizinensi bebityo bwebityo kitambuza amaka negabeera ga mulembe okulima olimako emmere neebeerawo okwaya noyayako ekyetagisibwa ebisolo nebibeerawo egyobeera wazimba opangiza azimba eryandi road mulamba yesero